chita chibi nyo tikisobola kulowoozebwa eri Allah kubeera nti asobola okubeera nti omuntu amubinika kyataakola mu buli azaamaanyi oba amukendeeza ku mpeera y'ekirungi kye yakola. Bal huwa subhanahu wa ta'ala hakamun, Allah ye mulamuzi omwenkanya atasobola kuba nga yeekubira oba atasobola kutunuulira muntu bubi n'amutikka ekyo kyataakola. Adlun mwenkanya, muhsinun ate yeeyisa bulungi. فحكمه وثوابه لعباده دائر بين أمرين. وكلامك كوي نغابين بيرا إريا بردو بي وكاتي وينسونغ بيلي بين فضل وعدل الله سبحانه وتعالى لوكاتي ووكو بيرا انتي أكلام زوبين كانيا سسينا چيندي وكو بانتي أتاكو سيمانا كوانجيرا كوشيرونجي. فضل لمن عمل الحسنات انتي aine ekisa ekisukkiridde ng'ayinza okwongera obuwongezi omuntu eyakola ebirungi. Wa adlin liman amila assayiaati, ate n'alaga obwenkanya kw'oyo eyakola obukyamu n'amulamula naye yennyini n'akakasa nti ensobi yaliye. Alamuza obwenkanya kw'oyo eyakola ensobi oba eyakola ekikyamu naye n'akakasa nti mu butuufu siryazaamaanyiziddwa Allah kyalamudde ndi mumativu nakyo, so nga ate yakola ekirungi fadlun asobola okuwa max ate n'akwongera. Bw'atyo Allah yenkola ye. Walaisa hunaka shay'un thalith, tayinayo kyakusatu wa huwa dhulm, obulyazaamaanyi. Tayina kyakusatu nti mulyazaamaanyi. Aa, oyo eyakola ekirungi akuwa empeera zaakyo musera ate n'akubisizaamu. Ate yakola ekibi akulamula mu bwenkanya naawe n'okkiriza nti ekyo kyalamudde kye kibadde kye kikyo n'obulamu akakunkuna. Amma alhasanatu, naye ebirungi, fa innahu subhanahu wa ta'ala yujazi alhasanata bi'ashri amthaliha, tukimanyi bulungi nti omuntu bw'akola ekirungi n'akisuula wali empeera zaakyo akukubisizaamu emirundi kkumi ezifaananira eddala empeera z'ekyo ekimu kyakuwadde. Katugeze nti osadde swaleemu n'ogifunamu kkumi ate n'akukubisizaamu n'akwongerako ekkumi n'akubisaamu emirundi kkumi, ekirabika nti tusaala eswala fahiya khamsatun wahiya khamsun, tusaala eswala ttaano naye ng'eri mu masasula Allah atusasula eswala ataano. Faman yamal hasanatun yuthabu biashiri hasanatin, omuntu bw'akola ekirungi bamusasula ekirungi ekyo ekimu bakimusasulamu ebirungi kkumi. Amma sayiatu fabisayiatin wahidatin faqat, nti wakola ekibi basasula kibi kimu tebasasula kisinga ku ekyo. Haji abe kawesa salamu kawesi, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Omanyi nyukta ya sinesa kawesa kiba kirala, kawesi kiba kirala, kawesa oba ogenze mu muziro mulala, kawesi oba oli mu muziro gulala. Mwina wakati wabifumbe nente barakallahu fikum, waliwe nyukta ya a yokaye kujja mchikani kuwa mchilala, wa jazakallahu khair. Oba speed ma hajati Maryam, speed mbadde nga ngenze mpanvu ko naye binategerekeka kuba ebintu biwanvu njagala kuwabulibwa. Speed mpanvu oba emala. Hajati Habiba, niam okay kare. Allah subhanahu wa ta'ala atugambye nti ekibi, amma sayyi'atu fabisayyi'atin wahidatin faqat, ekibi nkusasula kimu kyokka, ekyo kye wakola si kikubisaamu, nga kye wakola makisi zaakyo oba ekibonerezo kyakyo nkuwa kya kimu, naye ekirungi wakola kimu nze nkuwa kkumi. Qala Allahu ta'ala fi surati al-an'ami wa hiya makkiya. Allah wekitiibwa mu surati al-an'am nga ye Makka aya 16 atugambye bw'ati nti a'udhu billahi minash shaitani rrajim, man jaa bilhasanati, omuntu alijje wange nga yakola ekirungi, falahu ashru amthaliha, ze ngenda kukimubalamu ebikifaanana kkumi. Waman jaa bisayi'a, naye alijja nga yakola ekibi, fala yujisa, tajja kusasulwa, illa mithlaha, okujjako ekiringa kyokyo yakola, wahum la yuzulamun, awatali kulyazaamaanyizibwa, teri kulyazaamaanyizibwa ku muntu yakola kibi. Nti oba Allah anyiize nnyo akuteekemu akennyongeza ku kibi ekyo abada, naye bw'asanyuka ennyo ate akuwa okuva ku kkumi ogenda mu maaso.
la yudhlamun abantu bayinza kulya zamanyizibwa binaqsin ngokubakendezaako thawabil hasanati empeera z'ebirungi wala yudhlamun tibayinza kulya zamanyizibwa biziyadati jaza isayiati ngokubongera empeera y'ekibi bali rabbuna ekituufu kiri nti omubaka omutonzi waffe azza wa jalla yakula agamba ومن يعمل من الصالحات مسورة الطه كم نبري ومن يعمل أمتي النار كرا من الصالحات أمري مونغا متوف مرونجي وهو مؤمن نتشبران تجاكو كرانغا مكرزا فلا يخاف ظلما تسبر كتيا مماسوكا الله كليا زاماني زوا ولا هضما نتشو ودي وكليا زاماني زوا الظلم كل زمان ينعا بكونغرامو اجتالي تشوفو اتي هاظمان كل زمان ينعا بكينديزا اريد اجتشامو تباين ذا كل زمان ينعا بكوبيني كاتشوتا كوزي اروكو بانتي منيفو نيو اتي تشيرونجي تباين ذا كل زمان ينعا بكوسالاكو ماكسي ابدا ومونتو علي جيري الله ينعا يقولو مريمو مرونجي tagenda kuba na bwera likirivu wadde okutya okubeera nti ali azaamaanyizibwa oyo mu kukola ekibi mu kibiike ne yakola ekirungi mu kirungi kye ow'ekibi talibeera na kwera likirira nti kaatuse mu maaso ga Allah luguddemu bagenda kumubinika ne byataakola n'oyo yakola ebirungi tagenda kuli azaamaanyizibwa nti bali mukendeezaako nti makisi nnyingi وظلما بزيادة في سيئاته انتباهي نزمو انجرى كبيبيبي ولا هضما بنقص من حسناتهم بحسناتهم انتباهي نزمو يعزاما يعني باكي انجزا كبيرون جيبي تكسوبوكا إلي الله سبحانه وتعالى هو الحكم مرمزي موينكانيا بولي مونتراجيكو فاماسوكي وبامو باليرو انجا اولي لانتي مماتيفو ننسالا ووي so singa bino ebyokuddunia nti uva maaso g'omulamuzi ng'ogenda onyeenya omutwe toli mumativu naye maaso ga Allah Allah mwenkanya obwenkanya obwannamaddala wayamba omunaku n'omuwa siringi 12 Allahu akbar bajja kuwa empeera y'12 ng'ate nkubiseemu times 10 anayo ono eya nyaga 12 ku munaku gwe baali bakisaddaakidde bamuvunaana ekyo kyennyini ekyo kye yanyaga awatali kumwongeramu nti engeri gye wanyaga munaku katukwongeremu ate muki mu kibonerezo nedda wafi qawlihi ta'ala Allah yagamba inni haramtu dhulma naziza kigambo buli azaamaanya ala nafsi ku mwoyo gwange دليل على أنه جل وعلا يحرم على نفسه ويوجب على نفسه الله وليوكم ويوغوي بياغام انتي سيسوبولا كوبيكو لانغانزي اتي وليو بييكا كساكوكم ويوغوي انتيجو انسوبولا تشيكو لانغانزي فمما أوجب على نفسه الرحمة kati okugezanga ekintu kyeyeeka kasaako nti ku mwoyo gwe kyo akiri era ateekwa kubanga ajja kikola okusaasira kala Allah Ta'ala yagamba كتب ربكم على نفسه الرحمة الله يأييكا كساكو كمويوكوي وكبيرا انتي أساسرا ايكو يأييكا كساكو يأييكو أساسرا انتي مساسزي ناكي تبولي انتي يي كرودالوي ييكا كساكو يأييكو أساسزي سورة الأنعام آية 5 ومما حرم على نفسه آتيكو يزيزا كمويوكوي الظلم وبلياز آمان يزيزا كونغاي وذلك لأنه فعال لما يريد أوامن وكبانغا تشمين الله كلا شايا غلا يحكم بما يشاء نغا أصبر وكلا ملا نغا بوابا يغد فكما أنه أوجب على عباده ويحرم عليهم على عباده ويحرم عليه ويوجب على نفسه ويحرم عليها جل وعلا لأن له الحكم التام المطلق أقام أنت الله نغا بيتشلابي نغا أنه أوجب على عباده ويحرم عليه ولو بيكاكاسا كبدوبي أتي ولو بيابزيزا أوكولا يجب على نفسه ويحرم عليها الله سبحانه وتعالى غي الله جل جلاله ويكاكاساكو كومو يوغوينتي نزي نينيشيسا إروب ساسزي أتي ويحرم عليها إرومو يوغوينغام بانتي غوريكو أو غزرو كوليا زامانيا جل وعلا لأن له الحكم التام المطلق الله يعينو برمزي أبو جفو أبو تونغو دي أبو تدي
obutali ko kuba ku mukono Allah subhanahu wa ta'ala inobula mzi obwetongodde obwetadde obujjuvu obutali ko kuba ku mukono waddembo okulamulanga bwayagadde naye wakati mu byonna simu lyazaamaanyi eryakoze ekibi nti ayinza omubinika ate nakoze ekirungi teyeeraliikirira nti bayinza okumusalako wakauluhu ta'ala waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu nafulu obulyazaamaanyi wakati wammwe nga omuntu ne muntu munne nga kiri haramu okubeera nti muli azaamaanyagana fala tadhalamu tumwe eryazaamaanyanga tulyazaamaanyanga munno naye takulyazaamaanyanga kiri haramu fima bainakum wakati wammwe kiri haramu nga bwe kiri haramu gye ndi okulyazaamaanya abaddu bange ate nakifuula haramu erya omuddu ku muddu munne okubeera nti waliwo okulyazaamaanyagana agamba ai la yadhlimu ba'dhukum ba'dha twabanga abamu ne balyazaamaanya bannaabwe walja'lu huna huwa alja'lu ash-shar'i Allah kino kiyatuteerawo yakituteerawo mu mateeka nti mu mateeka g'obusiraamu kizira omuntu okulyazaamaanya munno wadhalika li'anna alja'la alladhi adhaafahu allahu ila nafsihi kino allah yagaa nti ye yakituteerawo n'akiteeka ku mutima gwe oba ku mwoyo gwe n'akyeteekako nti nze nga nze sisobola kulyazaamaanya era nammwe ng'abaddu bange nkibataddeko obuti eryazaamaanya إما أن يكون كونيا مثل قوله تعالى جعل إيكامو جعل كيسورو كويرانغا شي فونورا مونغيري نينجي جعل تشينزا وانونغا واكيتادي وانو جعل شرعيه انتي وانو ياكيتيكاو موماتيكا ني والو جعل كونيا غاتشو تشيتيغيزا كوتوندا غا الله ويغامبا انتي وجعلنا الليل لباسا توابا توندرا إيكيرو غاتشامبالو waja'alna annahara ma'asha netubatondera omusana nga gwa kupambana kuyigga byakulya so nti ali mu kuvunula ekigambo ja'ala nti kirimu ebika bibiri kiyinza okutegeeza okutonda kiyinza okutegeeza okuteekawo mu mateeka kakati kini ja'ala yakiteekawo mu mateeka nti mu mateeka yakiteekawo nti omuddu eri muddu munne si kituufu kubanga waliwo obulyazaamaanyi Surat an-Naba ayatu mutuzije yekumenekumenem wa imma an yakuna shar'iyan obo kutekawo ja'ala chinzo kutegeza kutondanga wali wagambi waja'alna twatonda ati wanagamba ja'ala shar'iyya wano chintu cha kututirawo mu mateeka misl qawlihi ta'ala nga Allah wagamba wa ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin Allah tiyateeka umu mateeka ebisolo ebyo bye yatuziizaako okubeera nti bye yali atunnyonnyolako mu ssuula eyo tetujja kubigendamu nti naye ayagala kulaga nti ja'ala ntero kikozesa nga nteekawo tteeka oba ja'ala ntero kikozesa nga nkitegeeza kutonda ma ja'ala ayi ma shara'a nti amakulu nti yakiteeka mu shariya wa illa fakad ja'ala dhalika kaunan لأن العرب كانوا يفعلون هذا مثل هذا الحديث وعربوا أجنس النمر لمي وعربوا ناقانتي وعربوا وروسي جعل بجفورة چينت وكتيكا ويچينت ابيو بيال وعربوا نيوك سينغاكو وكبيرانتي تبيتا غامانو مشاريا غامام حفصة كاتوكيني مبيافي هذا الحديث جعلته بينكم محرمة أي جعلته جعلا شرعيا لا كونيا نكتيكا ومونتيكا إياماتيكا سوسي جعل شريكو كتونداو لأن الظلم يقع كبانغا شنو وبوكيوبو لازاماني شيقوا وبوكوي سوسي انتي نتوندا شتوندا نغابو نتوندا بيايو جدكو وقوله جعلته بينكم محرما نفورا وكتي ومو مماتيكا انتشير حرام وكويريا زامانيا الظلم بالنسبة للعباد فيما بينهم وبليا زاماني وكتي وابد وكتي ووي يكون في ثلاثة أشياء بينها رسول الله صلى الله عليه وسلم في قوله وهو يخطب الناس في حجة الوداع nabbi sallallahu alaihi wasallam yanyonyola obulyazaamaanyi wakati w'omuntu ne muntu munne bwe yali mu hijja ng'akutubba yakisiinyaako amakulu nti yakisimbako essira ng'ali mu khutba eya hijja gye yakola eyali esiibula n'agamba obulyazaamaanyi wakati w'omuntu ne muntu munne buli mu bintu bisatu
yayogera ku kintu nti inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haram. Yayogera ebintu ebyo bisatu nga wakati w'omuntu ne muntu munne tebisaanidde kubeera mu buli azaamanyi. Yagamba inna dima'akum mazmi misayi yammwe wa amwalakum obugagga bwammwe wa a'radakum ebitiibwa byammwe alaykum haram. Ngabakkiriza kiri haramu omuntu okubitambaala mu buli azaamaanyi eri muntu munne. Kahurumati yaumikum haadha nga bw'olaba obukulu bw'olunaku lwammwe runo fi shahrikum haadha mu mwezi gwammwe guno fi baladikum haadha mu kibuga kyammwe muno ala baalo hal ballagtu mumpaako obujulizi nti ntuukirizza buli kyebaŋŋamba okubasomesa nkukikoze. Qaalu ne bagamba naamu nti ye okoze omulimu ffe bajulizi. Aba tukuwaako obujulizi nti tolina kyotukwese wabula buli kintu kye baakugamba okutusomesa otusomeseza. Qaala ne nabbi n'agamba allahumma ashhad allah b'omujulizi abantu bano ku bujulizi bwe bawadde yongerako obujulizi bwo nti omulimu ngukoze. فهذه ثلاثة أشياء بنبين تبساتو كتبت نوري تلابي الدماء أمساي والأموال إبيوبو غاقا والأعراض بتيوا بيابانتو فالظلم فيما بين البشر حرام في الدماء أوليا زاماني وكتوا بانتو چزرا چل حرام وكبيرانتي مساي جي ومبليا زاماني فلا يجوز لأحد تري منتري نكرزي وأن يتعدى أن يتعدي على دم واحد أو كبير أنت عروم بغانو مساي ومني لا على دم تفوت به نفس وهو القتل ككبير أنت كي ومساي أو كتو سزاد لومونتو كمتا ولا على دم يحصل به نقص ولا كي ومساي نغا مغيريا كوي وابو يغو كنديزا نينغو برامو أبسيغزا kadami ljuruhi gamba nga omusaayo guyibwa olw'ebiwundu wa kadami lidhami omusaayo gusobola okuyibwa n'otuuka ne ku ggumba wa ma ashbahaha kullu hadha haramu la yajuzu byonna ebifaanagana mu ngeri eyo kuyiwa musaayi kutta kuyiwa musaayi kukosa mubiri biwundu byonna tebikkirizibwa muntu kubeera ng'olumbagana munno. وعلم نكنو كغتكو أن كسر عظم الميت انتي او كمني قنبال يومفو ككسره حيا او فانا دي عبدالالي مزي اي منينغ ومونتو يوملام سبحان الله او قنبال يومفو ليوه ويجتي وا تريكيرزي وا كمني وا ووچو وچكوزي او ونغاچكوزي كمولام. جاء ذلك على النبي صلى الله عليه وسلم اتشاجي كفر النبي صلى الله عليه وسلم كونغيرو كنوغا نيوبو كروبو مونتو إلي مونتو مونتو مليازا مانيا حيا وميتا مرموبا مفو توكريزي وكوي ومسايي ومونتو أولي ورموتو سو كبير أنت أفوا توكريزي وكوي ومسايي ومونتو أولي وكنديزا أولي ريتو ربالي أبيتش وندو كمشي كمبيريغوي ومسايي ومونتو ونه tegukwatwako guleke gubere munanyini gwo toguyikosa togukwatako kiri haramun okuyiwa omusaayi gwa munno. To the extent nti waliwo etteeka erigamba nti wakatabna alaihim fiha anna nafsa binnafsi allah yakiwandiika mu tawureti ya musa nti ayiwa omusaayi gwa munne n'afa nayattibwe bwe yamala amaliriza eri n'agamba waljuruha kisas ne bwe kiba kiwundu era akituusizza ku munne naye kimutuusibweko nga bw'akimutuusizzaako. So nti kiri haramu omuntu okuyiwa omusaayi gw'omuntu yenna ne bw'aba mufu atakyalina musaayi gutambula n'omukosa mu kumenya eggumba lye oba ng'amumenyenga nga mulamu. Falimayitu omuntu nga mufu muhtaramun agulumizibwa. لا يجوز أن يؤخذ من أعضائه تكيرزي وكوكواتا كوبي يونغو بيامفو شيء كان تكون سبحان الله ندوزا وابساو بايزو كويت جيرزي مبيري لا يجوز أن يؤخذ من أعضائه شيء تكيرزي وكوكواتا كوشي يونغو بيامفو كان تكون
ولأن يكسر من أعضائه شيء وأن يكسر ودوكمنيا من أعضائه شيء كبيونغو بياكانتو كنا لأن أمانة لأنه أمانة كبانغيشو ويسبوابو نيني وسوف يبعث بكامله يوم القيامة ومونتو أجاكوزو كزيبو نيبين تبيبيو نا ونكولن كوميرو وإذا كان كذلك فلا يجوز أن تأخذ منه شيئاً بشبه رانغو منتو أجاكو زيو كزيبوا كنا كروين كومي رونغا عليكو مبليت شبه تجيزة توكو أتاكانتوك كونا مليكي أكانتوك عليكو ماوناكو والحاذا النص والهذا نوريسونغ ينصف قهاء الحنابلة بكا كنسا أبا إمام الحنبل رحمهم الله باچو غيركو على انه لا يجوز ان يؤخذ من الميت شيء من اعضائه تشكري زبواكو كواتا كچيونغو چامو فينا چونا اومونتو ممزيكي ngamulamba nga bwali walau auswa bihi ni wankubadde ya kirama tibannange wembanga mfudde munzi janga mubino na 2 senti ne muzi wabana bange وذلك لأن الميت محترم كبونغو مفوتو متوالانغا واجتيبوا كما أن الحي محترم غوتو مولامو اجتيبوا كسر عظم الميت ككسره حيا وكميني قومبال يوم متوافو ديتا چينا جاولو نامو مينيين غملام فإذا أخذنا من الميت عضوا سنغاتو جاكو مفوي چيونغو چونا أو كسرنا منه عظما وباني تمواسا نتمو منيك قومبا كان ذلك جناية ايشون نوشيبيرا ونقومل عليه كويا چكوزي وكان اعتداء عليه كوبوبا برومبا كنيوبو ودي مريمو كويا چكوزي وكنا أثمين بذلك فنابا چبادي متواندي كبواكي چونونو Awantu wao Asia umwabazungu mutero kujja kubanna mwe byunga ateka tibatta nabala mubabajeke byungo bagende babikozese awalala so mu busilamu omuntu adiringira mu business y'ebyungo byabantu haramun oli mu business enchamu ya daladala والميت نفسه لا يستطيع أن يتبرع بشيء من أعضائه ومفتاي نجا سبولاك سدك وبقوا يكرروا مبيونغو بي لأن أعضاعه بيونغو بي أمانة عنده بوسقوا وبنيني ويترسبوا أمانة لا يحل له أن يفرط فيه تساند كل رجيج مبيونغو بي ولهذا قال الله تعالى الله تيافاتو ساكتي كيري غامبا ولا تقتلوا أنفسكم تغيزانغا كو كوي جامو بودي ونو غامبا انتنزينغابو ينفانا نو وافو بونزيتا انسيجي مونجي غابي وبانجي تونزي بامبي موسينتي سيناغا فابوافو توكيري زيوا غويكي نيني نغومو لامو كوزانيرا كو أمانا ياكو أسيوا والله ياكو أسيوا yakukwa sebiyungo byo obikume bulungi sibya kuzanyisa nti ogenda kubigula mu motoka fasaraha amr ibn al-aas ekigambe ekyo allah kiyayogera nti temwetanga yakivunula sahabi radiyallahu anhu bi anna al-insanu muntu idha kana alayhi jinayan wa kana fi al-bardi wa khafa an yaghtasala an yatadarrar ja'ala agamanti fasara amr ibn al-aas yanyonyole chintu eyo bil insan omuntu idha kana alayhi janabatun singo muntu abayi na janaba masala wa kana fil bard nabiranga alimumpe wo mubutiti wa khafa in iktasala ayatadarrara nafant singana abamaza jakosebwa جعل عمر بن العاص هذا داخلا في الآية نيجي يشوي تكاونتي آية إيش زينجرام ولا تقتلوا أنفسكم تموتان جميو جموي الله يباوي ميو جمو جكوم إنغا أمانا ويسي وينو جو أكومو مويو وروكوما وروبو فناني زيوا Nti singa obeera wina janaba ngamazzi ganyogo ganyo nga gayinzo kukosa n'okuviiramu okufa okola otya olidde olw'okkuuma omwoyo gwo guli obutagukosa ogutajja kusobola kugumiikiriza kunaaba janaba ya butiti okola otya nti agamba nti sahabi agamba nti
techikuwa tagana kukuta busi mwoyogo. Wabula n'omwoyo gwo gukosa. Wabula alternative endala kwate yejo kusobola butakuteeka mu buzibu eri omwoyo gwo. Naagamba nti wakana wadhalika hina kana Amr ibn al-As radiyallahu anhu fi sariyah wa ajnaba. Sahabi yali mu kibinja ekyali kigenze ekyasindikibwa ogenda okulwana n'afunayo janaba. وكانت ليلة تشاري اشرو باردة فتيمما اشرو تشاري ممبو نيجي ابي ممو مانيو وينتا ويفانانا ناتا صورا كوزا سما زينغا تافني جانبا وكاتيم كوبيرانتي يرمو فوكا ناتا يمما اما كوري يتكوزا نيفوفو وصلى باصحابه ناسا زبني فلما رجعوا الى الرسول صلى الله عليه وسلم وبلغه الخبر نتي بابا مرو كديري النبي صلى الله عليه وسلم بصحابه بالي نتي بيريا انتما نبي موابيري النبي نتي سيرغاندا يغانيو كنابي جنابا ناتا يمما تنا تسازا قال ناغامبا يا عمرو وانغ عمرو صليت باصحابك وانت جنوب بن وبسازي زانغو ين جنابا يعني لم تغتسل تبكو سيزمزي قال ناغامبا يا رسول الله اني ذكرت قول الله تعالى اكان كوزيزي تنجيك ديشي غامبو شاء الله ويشتيوا ولا تقتلوا انفسكم ان الله كان بكم رحيما تمتانجي ميويو جاموي كوبانغا الله جموليو كوفيدا مساسيزي واجسا سورة النساء يابر مومويندا وخفت البرد فتيممت نتدي وبتتي نينفو نينفوفو فضحك النبي صلى الله عليه وسلم ونبي يسكى بسيس ناسكم وأقر هنا مكرز على فعله كتيكولا وعلى استدلاله بالآية نكرز نامغا مسجب وتقرى آية ولا أبدم توفو وكجيسهم بسا ويسهم بسزا آية مبتوفو وايو ولم يقل تيغاما ان الايه لا تدل على هذا تيغاما انت ديكاريكا ايات يلي تتغيزيكو ايات يلي تتغيزا تمويتا متانجي ميويو جاموي غاباليبو باتشفنا مو مونتو كواتا تشيسيني يتا نبيرا بلا انت ناما زيكا نوكي نيني كاتو ساكو مونتو كوسيوا ultimately لايزا نوكفا فاذا بشيبا ويشتو كل شيء يضر ابداننا بوليشين توشو نيشو كوسيمي بيري جافوي awo ba yufawit minha shay'an nga waliwo bonobo chikoze choyinzo kufirwa fa innahu la yahillu lana tichikirizibwa an naf'alahu okuchikola chonne echiyinza okukosa omubiri gwaffe olukosa olubeera nti no luyitirivu oba lutono tetukirizibwa kubeera nti tuwaayo obulamu bwaffe tunuulira amateeka g'obusiraamu mukusiba bakugambye nti faman kana minkum maridan aw ala safari fa iddatu min ayamin ukhar okusinga okwekanula n'ofwa ng'osiibye bw'owuli ate osobola erya oliriwa mu biseera ebijja just kukuuma nafsi obusiraamu bwakuuma nafsi yo olukuuma olutegeeza naawe tuyambeko mu kugikuuma ereka ekukosebwa wala taktu na walaikum salaam Hajati namatovu bismillah Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Never to police if you meet Yana. Or you mean that Yana in a while with several mutual year to go back Bamkubi. Old Bawaganda Bachtika wo, a choku mutual year to say, or Kuzibe Kuboyabatane to go quay to ga. Kubanga boy, water nafsio ne bajiteka kokuka and gavura. Tiba chimoku yigizaba cigar de won't eh. Sijja ku nange sigenda kwetu ga kunse kula miggo jifana najitu enkola yafu ya kiddu gavo kuse kulanga wetu ze kwegamba nti kuongera kuziyiza chiko lwecho kusasanira mbalala kibaba bategeza mama ati mbote bali namusa wa abantu batukonyeza mutunga afude abachikoze si mu busilamu si kitufu kumukuba Naye mu mukinansi tumukuba. Mu
yesebo kiramu mbera ye mokongero okuvumira chikolwe kino kwata oli ya usitira mtu munto otaziko kuchijja mashallah oko ba otaziko kuchijja aha olwobu sungu eh awo nyine bate mawuguru kwa muchinja wa kisimao I don't know where wunye الله أكبر. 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 Nogwayo bwobwo guddeyo bwe bakuziika ebyo byonna kwongera kutiisa abali w'abalamu enziika eyo ekuume society ng'abantu baki abantu balamu kweka kyaffe kya kiyaaye naye nga mu busiraamu tekikkirizibwa naye nga mu buyaaye mwalimu hikma kitegerekese bannange era kwegamba wabeerawo kye tuyita qara'in wabeerawo obubonero obutulaga nti ono omusajja teyeetuze bwetuzi ate abantu abakulu baba bakimanyi nti ono yeetuze ono bakimukoze bukozi so wano sharia yali tennajja ey'obusiraamu twalina esharia ezifuga ez'ekinnansi ez'obujjajja kati kiri mu sharia ya bujjajja saddali zari'an okuziba ekkubo society yaffe ebeere bulungi olaba wano obuganda ebintu bingi nnyo ebyateekebwako amateeka omwana mulenzi bwe yabanga aganya okuwasa n'amala afa tebaamuyisanga miryango baabotolanga emmanju ekituli ne bamuyisaayo ne bagamba oyo agenze ne googoonyo nti ekisiraane ekyo waka kikome ku oyo kwegamba olw'okwagazisa abantu okubeera nti bateeka mu nkola so si kuzanyira mu bulamu ne bingi buli kalica yalinanga enkola yaayo nga bw'olaba nti bwe twafumbizanga abaana baffe nga bawala twasanyukanga omwana bwe yabanga yeekuumye nga bulungi nga tutwala embuzi ekijjulo ekyo kyabanga buli muntu akyagala okwongera okukuuma obuntu bulamu eri abaana abawala ekitiibwa abazadde ne bawulira ekitiibwa ne babaleetedde okubeebaza nti mwebale kuuma mukuumye bulungi so si bino twakuumye bubisa abasajja ebyo bye bingi ennaku zino sijja kgenda mu byakkali kya bannange hajat namatovu kyejumba oyo weeriba lyannaka abimanyi bulungi ebintu ebyo abaganda sharia yaabwe gye baateekawo okusobola okuziyiza emize emibi okusaasaana mu bantu kyova olaba nti nawano ewaffe lwaki wa bodaboda bamwokya mu uganda tekikkirizibwa kwokya naye olw'okuba nti batta bannaabwe mu nzita ey'entiisa okwagala okuwera ekintu ekyo mu bantu nabo ne bagamba katukikole balabireko baleme kukiddamu naye nga kiri bweru w'amateeka ga busiraamu wadde kiri mu nteekateeka za kalica okusobola okukuuma society zaabwe mu busiraamu si kituufu tetubonyaabonya mufu omuntu w'amala okufa tumutwala nga wa kitiibwa nga bwe yandibadde tukiraba bulungi ku mirembe gya nnabbi sallallahu alayhi wa sallam abantu baalwananga entalo ne bafa era ne babawa ekitiibwa kyabwe ne babaziika mu buntu ne babaziika mu buntu kubanga obusiraamu ihsan kweyisa bulungi kati obusiraamu bwatwala omuntu nga wa kitiibwa hayyan wa mayitan kyovula babagamba gwakuziikirewo ate mu ngoye nga njeru lwaki bakuziika mu njeru ate ng'ogenda mu ttaka kitiibwa kyo right yo okubeera nti oziikibwa mu kitiibwa oide ate oziikibwe ng'okyali muntu tonnaba kubeera nti weesitta z'abantu
gwe mwe mukyali bato ne seka jumbo sikaka santi yabirabako ne ye sheka lantani yatiko kubanga chimanyi nti edde muntu angatali muislamu bamusizange naku ngasatu ne mugendo okuchama nga kyabakola abaniriza mukyali mailo namba kati saasiraba na abakyali abali wano okumpi naye kwegamba ozikibwenga ekitiibwa kyo kyakirina tewali muntu yenna akwekana sa tewali muntu yenna yekanya tewali muntu yenna awulira kizibu mu kufaako kwegamba obusiraamu ne buwa omuntu ekitiibwa oluwa shadida daba bwe bu aha era nga fumu yake ejo nga kitukolera kuba twali bato Gotunuli obusilamu buganti ne wobo sala kya kulya faida dhabahta nga ogenda kuchitta faida qatalta fa asnul qitla otta musota kitufu bakulagiddo ogutte naye gutte munzita erimu obuntu waida dhabahta fa asnul dhibha wobo sala kya kulya kisale munsala etachirumya wali yuhidda ahdukum shafrata ejambi yobe kiso kiwagale kitulele ke kudawo ngo okunya na chochi umamun amfalukum nabyo bibafana nabiwulira obulumi ngagwe kyo busilamu bobwa okutereza embeera zonne zali mu gotana tagala tagala yenno kumoteka ku surata almustaqima sifika eno rabbul alamin ebitonde byonna bimukwata ko kyenkanyi olidde obusilamu Al-Islami salam fi kulli shay. Kai cha gambe nti kubera nti Allah subhanahu wa ta'ala yatugaana okwetta ngabo yakumu omwoyo gw'okalubiriza ogenda okalubiriza abantu ng'obasaba etteeka ne libakwata wa amma saila fala tanhar ate nawe ne likwata nti omuntu asabiriza ajja kujja ku lunaku lw'ekiyama nga tatunula bulungi so obusiraamu ne bwagala bukulekenga toyinawo obwekanyiza obusiraamu ne bwagala ekikoso omubiri gwo obusiraamu bwakiwera haram omwenge guli haram lwaki gugenda kukosa otunuulya omuntu ng'ali ebulyannaka ebulemezi muvubuka muto naye nga ku ssaawa bbiri ez'okumakya atunula tebinkwatako yanywedde yenna yasuza anywedde figa yafa maaso gaafa obuntu bulamu bwafa yenna yafuuka kintuntu obusiraamu tebwagala otuuke ku ddaala eryo ensonga lwaki bwawera omwenge kubanga gutufuula ebisekererwa obusiraamu ne buwera obwenzi obwenzi bulimu endwadde obwenzi bulimu obwavu obusiraamu ne buwera obubbi obubbi bulimu okukosa obusiraamu ne buwera okulya embizzi sore tuse kubanga kati embizzi essaawa zino nzagitembeya abaana bagitaddeko nti ndi mu bbukya lwaki buli busiraamu kye bwawera kitunuulire munda waaki waliyo ekyama ekyekusifu allah yagamba zaala n'omwenge wa ithmuhuma akbaru min nafihima wadde abantu balaba mulimu emigaso naye akazambi alimu ebibi ebirimu biyitirivu kati olw'okuba nti ekintu ebibi byakisukkamu obungi halas nebaga nti n'obuli obulungi obukibaddemu bubulidde muli obusiraamu wama jaala alaikum fi ddiini min haraj allah eddiini yaffiri yagiteekamu kintu kyonna kijja kukalubiriza yuridu llahu bikum lyusra wala yuridu bikum lusra allah abaagaliza bwangu bwereere aljismu salim alaqli salim fi ljismi salim emibiri gyaffe ayagala gibeere nga amagezi gaffe gakola 24/7 n'emibiri gyaffe nga gikola ate baga nti amagezi amalungi gabeera mu mibiri nga mulamu so n'olw'ensonga eyo nti obusiraamu butu protectinga bye twali tutasobola kwerabira ng'abantu nti bibi obusiraamu bwabitulabira nti bubi mubireke wadde nga embeera y'omuntu ebiraba nti birungi ng'okunywa omwenge ng'obwenzi ng'obubbi obwamalaaya allah n'abiwera for the sake okubeera nti emibiri gyaffe gibamiramu batukola kusinza tubeere nga tumusinza allah yagambye nti waasa an takrahu shay'an fahuwa khairun lakum muyinza okutamu ekintu nga bwe muli obulungi bwammwe
وعسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم نمواغالي تشنتو nga wewali obubibwa mwe binji byetwali agadde nga abantu ninga biri mutukosa wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun mureke allah bategerere kubati muri nakatega sobola kuyetegerera kati allah bawere chintu tochisa munyo magezi ga buntu kubanga yakujeka akategera nti wallahu ya'lamu allah yamanyi wa antum la ta'lamun mwete mumanyi mubutufu obwenzi bwali nyumye omwenge gwali nyumye riba yali nyumye obubbe bwali nyumye buliazamanyi bwali nyumye naye byonna biweze lwaki nti imuleka tutegerere mwete muyimu kategera so n'olwensonga yo allah byaba atuwezeeko tubireke abiweze jetuli olw'obulungi bwaffe le hikmatin ya'lamuha ye yamanyi ekigendererwa ekyebuziba mu kuwera ekintu ekyo ng'ate bw'oba okitunuulidde ojja kukiraba nga obulungi bwakyo mu kukiwera budda gy'oli agamba nti sigala taba emindi byonna byonna ebyo ebikosa obulamu n'ebibifaanana min ajiri himayati lbadan baabiwera lwa nsonga kukuuma mibiri gyaffe nga biramu فالبدن محترم ومبيري قوم انتو قوي ويجتيوا فيقول رسول الله صلى الله عليه وسلم مباكا كوي قوغامبا دماؤكم امساي جموي يشمل الدم الذي يهلك به الانسان وهو القاتل وكوكومو مساي تزينجرامو وكيو مسايو كتوسو منتو وكفا والدم الذي بدون ذلك نو مسايو قويوا وكتوسو منتو كفا وهو الجرح قامبا غيبي وندو أو كسر العظم وكميني قومبا أما ما أو ما أشبه ذلك نيبي لنبي ينجرا إبي كواتغانا نو كسو منتو بي ينجرا مكويوا وبوكو بيري بي ينجرا مكيغامبو كيو مسايو منتو omuntu tawutulwa migo egyo gyakalebule oba omukoseza oyinza omumenya oyinza omuletako ebisago omuntu wakitiibwa ayina eddembe lye ery'obwebange mu nsi muno allah gye yamuwa okubeeramu nga yeetaaya nga tamenya mateeka gajja kukosa balala kuyiwa misayi yaabwe ama kauluhu naye ekigambo kye wa amwalukum obugagga bwammwe kati omusayi tuguvuddeko tukulabye nti omuntu aweebwa ekitiibwa hayyan wa mayitan mulamu oba mufu ne tumuziika mu kitiibwa ye gwe tulaba ekitiibwa kituwa omuntu ne tugenda enkuyanja n'enkuyanja ne tumuwerekera ng'abawerekera omugole ne tumutuukako nga tumaze kumunaaza kati tunaaza waaki tulina okumuwa ekitiibwa kubanga agenda okusisinkana bamalayika nga muyonjo ne tumwambaza engoye nga nnyonjo ne tumukuba obuwonga agenda ku mbaga wallahi waliwo abafu be tukolera ebintu nga tetusobola bikolera bagole tumunaaziza bulungi eri abagole abagenda batatukudde ne tumwabaza engoye ezitukula ne tujja mu bungi okumuwerekera ne tubeera nga tumukuba kalifuuwa n'anaaba n'atonnya ne tumuwa eswala byonna kitiibwa muhtaramu wa huwa mayit mufu naye ekitiibwa kyayina ne tubikira abeebule n'abeebweya enkuyanja n'enkuyanja nejja bonna ne bayimirira mu solaatul janaaza ne bamusiibula ne bamusabira naye nga wallahi bw'oba omulamu tebabikolera naye ate tubikolera omulamu kiraga nti omuwala omufu aweebwa ekitiibwa kye wa ama kauluhu katugenze ku kigambo wa amwaalakum ebyobugagga byammwe fa innal amwaala ebimazima ddala ebyomugagga kad harama allah subhanahu wataala ala badina an yaakuda min maali akhihi bigayri haqin allah yagaana abamu kuffe oba ffe abamu eri bannaabwe okubeera nga batwala emaali ya bannaabwe watali nsonga ntuufu biayi nawin min al anwa mu ngeri y'ebiko ebyenjawulo abantu batwala ebyobugagga bya bannaabwe mu ngeri ey'ebiko ebyenjawulo sawaul akhdhi ghasban oluusi babinyaga na maanyi bian yakhudha bilquwa ng'akikunyazeeko na maanyi nga bwe tubeera mu kampala oli n'akusikako essimu yo bilquwa mu butuufu agimanyi yo naye n'agikusikako na maanyi au akhadhahu sarikatan oba ng'akitutte mu ngeri ya bubbi omubbi wanjawulo ku munyazi omunyakuzi olidde omubbi abeera nga tayagala kulabibwa naye ono omunyakuzi omulaba n'akusinga maanyi n'akitwala n'agamba au ikhtitaafan oba okunyakula obunyakuzi au khiyanatan oba omuntu okukulyaza amaanya n'akukumpanya
asobola okunyaga n'akulyako emmaaliyo khiyanatan mu bukumpanya wamwesiga akutwalira essente egindi azisasuleyo z'amasannyalaze n'azikumpanya n'azirya awo oba ghishan mu ngeri yaki ya buferefere abafere bangi nnyo babba abantu kati ku masimu awo kathiban oba n'akulimba ayinza okulidde emmaaliyo mu bulimba bi ayinawo min hathi lanwa yaakhudhu engeri yonna mu kika ky'oba ogitwaliddemu emmaali ya munno fainahu haramun alaihi oyo agitutte kiri haramu okutwala ekintu ky'omuntu mu ngeri yonna gy'oba okitutemu oba okozesezza bwongo bakutiise mabaati gatwala egindi n'okozesa obwongo n'ogazza egindi obwo bulayo zulmu kika kya buli azaamaanyi munnagambye ngulira ettaka ggwe n'okola bibyo ekyo kika kya buli azaamaanyi munnaakwesize mu nsonga gundi ne gundi oba omubbye bubbi n'okuba ennyumba n'otwalya tivi ye omenye bumenyi oba okimunyakuddeko kasita okitwala mu ngeri etali ntuufu ekyo kiri haramu wa ala hatha tusinziira ku bye tunnyonnyodde falladhiina yabiuuna ala nnaasi bilghishi abantu abatunza bannaabwe mu ngeri ebintu ebyobufere walasiyama ahali lkhudar naddala abantu abali mu bibuga faina kulla maalin buli kya bugagga ekyo bal kullu qirshin yadkhulu alaihim min ziyadatin fi thamani bisababi lghishi fainahu haram nobuli kasente koyongeza mu kyamaguzi nga mu ngeri ya kiyaye kiri haramu haramu okubeera nti omuntu omunyaze mu ngeri y'ekiyaye falladhiina yaghushuuna fi lbeyi abantu abafera bannaabwe mu busuubuzi au fi shiraai oba mu kugula yartakibuuna mahdhuraini bakola ebibi bya bika bibiri sheekh ejjumba enewaffe obufere ghish obufere bwa njawulo buka bika bingi omusajja asobola okupima kasooli naye n'agenda mu nsawo ya kasooli nga akubidde kubiddemu ettaffaali eryokye nga lya kiro nga bbiri mu buli nsawo oba yiyemu obuyinja oba emmwanyi nga mmwe abasuubuzi b'emmwanyi ogenda okulaba nga balonzeronzeemu obuyinja omusajja yabaze kiro 5 naye nga ziri kiro 48 mulimu kiro 2 buyinja aba minzaani eminzaani yagitega bumagnet nebubeera nga ewewuka oba abatunda abasuubuzi ne bazizanyazanya minzaani hatha huwa lghish yenna adiringira kiro 5 nga ddala mu butuufu yasala 2 ku minzaani ye naye omusajja n'asasula 5 nga ziri 48 ez'ebbiri z'olidde ghishon muno omufeze n'omulya mu buli azaamaanyi bw'otwakola ekyo ensangi zino simanyi nti obusuubuzi obusobola abantu bonna baafuuse mu busuubuzi abatayogerwako bazito onaddira omuceere guno n'agufuka mu kutiya ya guno n'akyangakyanga n'akulowoozesa nti agukusizza guli bwe wajjiridde adagish kati omuntu yenna aferera mu busuubuzi aba akoze ebintu bibiri al mahdhuru l awal ekikolobero ekisooka ekitakkirizibwa kyaba akoze al udwan akoze ekintu ky'obulumbaganyi ala ikhwanihim al muslimin ku baganda b'abasiraamu biakhidhi amwalihim bighayri haqqin atutte essente z'abaganda be mu ngeri etali ntuufu osasudde kiro 5 naye nga ddala mu butuufu akasawo ka seminti kalimu kiro 48 fahatha ghish hatha haram kiro ziri ebbiri zonzibye haramtu zulma ala nafsi ewange teri buli azaamaanyi olina okuddiza omusajja kiro z'ebbiri eyakusasula kiro 5 gwe n'obuwunga bwawe batuka tebabukola ogula ka kiro 5 nga bakatemyeko kiro 2 kati ensi yonna etambulira filghish mu ngeri ya bufere n'osasula kiro ezitaliiwo olw'okuba bawandiiseeko ekiwandiiko nti ziri 5 kati oli eyaziyiza obuli azaamaanyi mu maali yaffe ajja kujja kiro ze zino ze wali azaamaanyi omusiraamu oli azimusasule fainahu agamba walmahdhuru thaani ekirala kyakoze ekitakkirizibwa kukola annahum yanaaluuna
تبرؤ النبي صلى الله عليه وسلم منهم باغندا كفنا اكيزيبو نبي كوبيغانا ناغامبا وبئس البضاعه بضاعتي يلتحق فيها صاحبه بالبراءه من رسول الله صلى الله عليه وسلم اغامبي وبسوبوزيبو بينيو obo bugoberezebwa ko nabyo kwemansula kunakulu ekiyama qala nabi sallallahu alaihi wasallam nabi yagamba mu hadisi asaha anhu fi ma saha an hadisi ntufu kuvajali man ghashana falaysa minna muntu yenatu fera oyo mubulingeri yonna si wa mufa abasilamu nabi akweganye kolabyo kolabyo nango muslimu yambali nkufiro tekeko na ekitambala naye ng'oli mufere ng'obba ebintu by'abantu mu ngeri y'obufere falaisa minna omuntu abba ebintu by'abanne mu ngeri y'obufere falaisa minna kakati oba obufere obwo bukuleetera ekintu okulya emmaali y'abantu mu bukyamu ate n'okuba nti ofunye ekizibu okubeera nti nabbi akugobye mu umma ye nti toli waffe mu basiraamu atali mwesimbu ng'okolagana ne banno n'obafera ha ensangi zino ensangi zino omuntu agenda n'aleeta ebintu ku mbaga n'alowoozesa bannakyalo yagambye naddala b'ekibuga ku bannakyalo mutuzanyira ku bwongo Sheikh Jumba n'ogamba nti mpadde maama w'omuwala emmotoka ne bagisabuukulula pikipiki ya muko kw'otadde n'enkoko taata naye n'omuwa by'omuwadde kye babamala okuba wano kukikwata ku kifaananyi kye bateeka ku loole ebizzeeyo man ghashana falaysa minna atuzanyira atyo ku bwongoyo si wa muffe yadde embaga ne baaka amataali ne baseeka ab'ejjubba wamin dhalika ma yafaluhu baadu aljiran abamu ekyo kiyingiramu abamu ku b'emiriraano n'emiriraano kye batera okukola haithu tajiduhu yadkhulu almarasima ala jarihi min ajili an tazida ardahu ojja kubalaba omuntu omusanga ng'atandise okukyankalanya ensalosalo ng'ayagala antazida ardahu yeyongezeeko ku ttaka lya munne awo kati agenze mbannakyalo fabagula 10 ku 5 ogenda okulaba nga wazimba n'omalayo n'otandika okupalapalanya nti kasitona alina wagazi okutandisa okumukokotako efuuti 2 ku 3 wakati sabata an nabiyi sallallahu alaihi wasallam nabbi bwino yakakata okuva gyali annahu mazima anna man iqtat min al ard shibran omuntu amala natema kutaka lya munno olutalumu bi ghairi haqqin nga lututte mu ngeri etali ntuufu fa innahu yutawaquhu yawma al qiyama min sab'i aradin bajja kumusiba ekitundu ekyo kyanyaze ku munne ng'ettaayi mu bulago naye okuva ku nsi ey'omusanvu ng'akalaakalana n'ekitundu ekyo kiyakwakwabula ku munne yakuni yawma alqiyama min sabi aradin ku lunaku lw'ekiyama ekitundu kyo bagenda kipima wansi ne mu bugazi waktwala mita namba ne bagisima okuva mita yeeyo gy'otutte ku munno okutuukira ddala ku nsi ey'omusanvu nga okalaakalana n'ettaka eryo lye wabba nga likutambulira mu bulago nga olyambala butaayi min sab'i aradin fi unqihi tawqun min sab'i aradin nti nga mu nsingo yo bali kusibyemu ng'ettaayi okuvira ddala ku nsi ey'omusanvu waliyadu billah yahmiluhu yawma almahshar nga ogenda oleebeeta nalyo ettaka eryo efuuti ezo ziwanyaga mu bugazi bwazo ne mu buwanvu bwazo okukka wansi wa hatha min adhulm kyabulyaza amaanyi okgenda nga tweyongeza ettaka lya bannaffe kati buty ate bano abatwala amataka n'amataka ne balimako bye balimyeko yiika ne yiikas balisobola batyo disitula allah subhanahu wataala agenda kutonda mu kifaananyi akisobola okulyetikka nga bwe tulaba nti bw'oba oyagala nkuza abaana ba kisulo era oleeta akamotoka akajja mu baana b'ekisulo enku
naye bw'oba oyagala miti gy'amasannyalaze era onoonyaayo, tebajja kutematema mu biwayi wabula onoonyaayo emmotoka empanvu. Naawe Allah bw'aliraba ng'ettaka lye wanyaga ddene, bagenda kukola mu sheepu ennene esobola okukalaakalana ne haki yo ng'olinga ekkovu bwe lyetikka essonko lyalyo. Yanna omulembe gwe tuwangaalira mwani awona obulyaza amaanyi omusajja uno ng'abusoggojjodde nnyo. Ani anaawona nga ya rabbi, kirabika kinene. Waminadhulumi aidan, era kiri mu bulyaza amaanyi. Ayakuna lishakhsin ala shakhsin darahim, omuntu okubanja ng'abanja munne esiringi, summa oluvannyuma yunkiru alladhi alayhi alhaq, gwe waziwa n'azeegaana nagamba nti sheikh wallahi billahi tallahi wampe 10,000 akali akakadde. Ekyo ndowooza kingi, ate bazanyira ku b'e Bulaaya ab'e Uganda ne badda ne mukati. Wayakulu n'agamba laisa laka indi shei, onaayegaanya ddala toyina kye wali ompadde, n'ayegaana. Fahatha min akli lmaali bilbaatil, olidde ssente za munno mu ngeri enkyamu. Hatta walau furida annahu tahakama ila alqadi maa khasmihi, katkibeere nti mugenzi eri omulamuzi ne gugenda okuwunzika ng'aguwuse buva. Wagalabahu inda alqadi, n'owangula munno mu kkooti, wallahi alazimu ekkooti z'e Uganda, n'owangula nga gwe mukyamu. Kobeere nga gwe owangudde naye ng'oli mu bukyamu. Fainahu la yaghlibuhu inda Allah, omusango gwakuddwamu okusalibwa Allah tojja kuguyitako. Emisango egisalibwa ku nsi gyakuddibwamu eri Allah nga n'abagisala bwe balaba ne bye baasalira n'abaasinga n'abaasingibwa bonna nga boolese embuga entuufu etalimu bulyaza amaanyi bwegenda okuguga jambula. Abalamuzi ne balooya, akantu ako keetegerezebwe. Mujja kuddamu okutetenkanya emisango gyammwe kubanga luli olunaku teruliko kulya, teruliko kugenda mu ttooyi, teruliko kukolaki, lunaku lwa kubala mirimu. Baatugambye olunaku lumu ta'ruju lmalaikatu waruhu ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana, olunaku lumu olwa akhira lugenda kwenkana 5,000 ejja wano. Ebintu byakuddwamu, eyali omulamuzi ekindi jangu musango gugenda kuddwamu wano nga ddala bwe wagusala si bwe gwali guyimiridde olw'ebyo bye wali weetaaga emabega w'okusalako. So n'olw'ensonga eyaganda sheikh ono agambye nti ne wankubadde wano otutta omuntu mu kkooti gwe mukayagana naye kkooti n'ekusalira nti gw'osinze, agamba nti oyo akusinze mu bukyamu. Fainahu la yaghalibuhu inda Allah, ewa Allah etali bulyaza amaanyi tajja kuwangula. Qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, nabbi rumu yayogera kuba ye yali supreme judge, n'agamba innakum takhtasimuna ilayya, mujje wange nga mufunye obutakkaanya. Walaalla badakum an yakuna alhana bihujjatihi min baad, nkimanyi bulungi nti abamu bumatiza okusinga bannammwe. Fa aqdi lahu, ne namula okusinziira ku kumatiza kwe ne mmuga nti gw'osinze. Wa innama aqdi, nze namudde binahwi ma asma, nga nsinziira ku kyempulidde. Nze namula kusinziira ku kyempulidde kuba simanyi byama. Faman qadaitu lahu bishaiin min haqi akhihi, omuntu gwenali namudde ne mugamba nti gw'osinze naye nga mutima gwakimanyi alidde haqi ya munne mu bulyaza amaanyi. Fainama aqtatiu lahu jamratan min nar, okulamula okwange nakutemedde tundutundu lya muliro. Omulamuzi nambeemu ali ku mutima gwo, naye gwe Allah yakuwa okumatiza okusinga ono munno. Omatiza ne mpulira ne nkuwa, naye nga omutima gwo gukakasa nti nkuwadde kya munno. Kati kakasa nti okukuwa kwange nkuwadde ettundutundu ly'omuliro, oliwadde mbu okulyeriira, oliwadde mbu ddiwanda. Fal yastaqillu au liyastakthir, oli wadde mbu okwongera okulya omuliro gwo, oli wadde mbu ogukendeeza n'ogandi kamuddizeeko. Omulamuzi omukulu gw'omuyina, nze namula okusinziira ku bye mwogedde naye nga nkimanyi abamu Allah yabawa okumatiza okusinga bannaabwe. Y'ensonga lwaki abamu bagula balooya babamatirize, abalamuzi bamatire. Naye ono atalina looya ayinza okuba ye mutuufu, nze ne nsinziira ku looya ammatizza ne nkuwa.
naye okimanyi nti nkuwadde ente ya munne ekibanja kya munno, okukuwa kwange nkutemedde muliro, oli wadde mbogu wanda oba lya, oli wadde mbu okwongera okulya haramu wo, oli wadde mbu okukendeeza, kubanga nze namudde kusinziira ku byempulira. So n'olw'ensonga eyo, fala tadhunnu, togezaako okulowooza, annaka ingalabta khasmaka inda alqadi, bw'oba owangudde gw'okayagana naye w'omulamuzi, wakunta mubtilan, naye ng'okakasa nti oli mu bukyamu, taslam bihatha fi lakhirati abadan, tolowooza nti ojja kuwona ku lunaku lw'enkomerero nga bw'okiwonye wano, tekijja kusoboka. Lianna kuwa okubanga alqadi innama yaqdi binahwi ma yasma, omulamuzi wa wano yaalamula kusinziira nga bw'awulidde, wala ya'lamu lghaiba, tamanyi byama byekwese, walakinna allama alghuyube ajjalla wa'ala huwa alladhi yuhasibuka yawma alqiyama, kunaku lw'enkomerero ogenda kuba mu maaso g'oyo amanyi ebyama kunaku lw'enkomerero, amanyi nti kye watwala si kikyo. Wakadhalika aidha min akli alamwal, nabwe kitiira kiyingira mu kulya emmaali ya muno, an yaddaiya shakhsin ala akhara ma laysa lahu, okubeera nti weekakaatika ku munno n'ogamba nti ekyo kyayina kyange nga tesi kikyo. ويقيم على ذلك البينة والشهادة الزور, نولي تابا جولي زابو بوليمبا نولي توبو جولي زينغو يغارو كاكاسي چينتو چامو نونتي چيچو اناكو زنو چينج اچبانجا چوم سجا اچينا كي چاپا نولي تاناوي چاپا اچو بوليمبا نوي كاكاتي كاكو چبانجا چامو نو اچتوفو يغارو چيمتو علاكو ويحكم له بذلك بان بسنزل كوكابا كولي سكن وكوجا وليكو نانكاني ومسا سيشتو مجا ومسا سيشتو باتشتو كتير انجرام بوفيري انغاني كو ناسا رودي باينا كفوكا باكا يتا ناسا رودي وليد ناسا اي وغنزي كو ناسا نيوي نيكا كو چينتو چامو نو وليد اكافاكا سيراني فمو غوانغا وان اكاكولا غانغا واسومانغا توسومانغا كو ekibanja kikyo ne bakolera ekyapa nga kibangako kikyo ne bakolera kigamba NASA inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. NASA yatujiranga bw'olaba TikTok kwegamba nti ne bakulukira ebintu ebyobulimba ogenda onyage ebintu byabanno ebiri bye balina. Fa inna hadha min akli almali bilbatil, ekyo kibalibwa mu kulya sente za munno mu ngeri enkyamu. والأمثلة على ذلك كثيرة, وانغا دا مانينتي بفانا نيبيريو كوليا ماليو مونتو مبليا زامان مونغيري انشامو ابيو كولا بلاكو نوو ميندي اسنا تويري كريزا ويري كريزا, ولكنها كلها محرمة, بيو نبيو لبابير حرام, إذا لم تكن بحق سينجي سينتي وزديد دمبوشامو وبيبي بانجا بيابا نوبي تتمبوشامو. ولهذا قال عز وجل الله يغامبا, fala tadhalamu, saagala bantu eri bantu bannaabwe mulyazaamaanyagane. Amma al a'raad, naye ekikwatagana n'ebitiibwa, kuba twalabye mu hajjatul wadaa ebintu bisatu nabbi bye yateekako essira nti kiri haramu omuntu okubeera ng'olyazaamaanya munno mu by'obugagga bwe, omusaayi gwe n'ekitiibwa kye. Fahiya aidan haramu, ekitiibwa ky'omuntu okukityoboola kiri haramu. فلا يحل للإنسان أن يقع في عرض أخيه, تركوا مونتو كوكوغندا كويتي كامو شتي وشامو نو ديرين بزي نو زيتي كامو سيكا نغوان والي وين نمو والي وين سيكي وصبروك موسي جتكا ايشو نجو كوزاني رامو شتي وشامو نو فيعا فيغتا فيغتابه في المجالس أو يسبه وينزو كنكو آليتي شوكو لابيراكو وينزو كموكي يزا موبي فيو جمونيو رابو شاي wabaawo ebifo mu buli kibuga we bageyeza abantu, abantu abamanyi okugeya obulungi we bakuŋŋaanira, abamu bakuŋŋaanira ku malwa, abalala bakuŋŋaanira ku bbaala, abalala abasiraamu babeera ne bukyayi mu wooteeri oba edduuka ly'omusiraamu ne beekuŋŋaanyizaawo akawungeezi ne bageya buli seeka nga bamuva ku aliifa okutuuka ku ya. Oyo yalibadde n'amagezi naye kino, yalibadde abulira bulungi naye kino, yalikoze bw'ati naye kino. Mu buli tawuni wabaawo obukuukuulu. Faliyadi unadia sanadi uzabaniya, obubaita nadi abantu we bakuŋŋaanira ne bageyezaawo bannaabwe, naawe ekiseeka jjumba omanyi wootera okutuula mu biseera by'ebyeddembe, musooke muddemu ku bannammwe mubakalakate, ndowooza nange naawe ffenna buli katugende tumale okukalakata wano ku bantu ne mulyoka mukalakata ono ne mumumala ne mukwata ono
oyo ne mumalale mukwato ono kyagamba nti okuba kusaalimbira na kutyoboola bitiibwa by'abantu fayaktabuhu fil majalis ne mubagejeza mu biki mu bifo awu yasubuhu oba okumuvumira obwereere n'ovuma munno naye ng'omuvuma ng'omulanga bwereere fa inna dhalika min kabairi dhunub agoge mazambi gali gabbingwa amanene kala Allah azza wa jal Allah yayogera n'agamba okukwatiriza ensonga yeriko ne aya namba ya ayuhaladhina amanu bwe mbanga muli bakkiriza kino mukiwulirize ejitanibu kathira minadhanni mwewale nnyo ebirowoozo ebisinga obungi bye mulowooleza bannammwe inna bada dhanni ithimu endowooza ezimu zimusinga okulowooleza bannammwe zibasuula awabi zibaleetera okubawandiikako ekyonoono omusajja n'omulowooza naye nga n'omulowooleza kyatali olw'okuba gwe oli mulwali oyagala oluguse bakutende okuba nti omanyi buli muntu mwewala okulowooleza abantu bye batali kubanga ebirowoozo byaffe eri bannaffe ebisinga obungi biba bikyamu ate bwe bibeera bikyamu bituwandiikisaako ekyonoono wala tajassasu mwewala okkettakettanga nga mwagala okutegeera obumogo bwa bannammwe nammwe mulina obwammwe mwalifudde ku bwammwe nga temunnafa nnyo ku bwabalala wala yaktab badukum bada si kirungi abantu mutuule awantu abamu nga mugeya bannammwe okugeya kintu kibi ne muddaawo ne mugeya ono oba mukyalo oba mwami oba seeka oba haaji ennaku zino bamaseeka tebava ku mimwa gy'abantu n'olowooleza seeka kino n'omulowooleza kiri naye ng'ebisinga obungi ku by'omwogerako bulimba obukuwandiikisaako ekyonoono eri Allah obulimba obwereere tiseeka yayogedde bw'ati seeka yayogedde bw'ati noota ng'olinga akimanyi nnyo okusinga abalala bonna seeka nkata ali embizzi ti gwe tewawulidde ng'agiwagira ogwe naawe n'oluka ne banno ne banno ne banno olumbo bwena gurupu ey'abasamwasamwa mwewale nnyo samwasamwa okwogera ebintu bye mutalinaako mutwe namagulu wala takfu ma laisa laka bihi ilmu inna samua walbasara walfuada kullu ulaika kana anhu mas'ula bajja kubuuza ku maaso go bakubuuze ku matu go bakubuuze omutima ogusengejja byonna kyegwakuwa bajja kubikubuuzaako kale waali badde otambula mpola mpola asakitu la yunsabu ilaihi qawlu asirisa asinga ayogedde byatamanyi man kana yuminu billahi wal yawmi al akhir falyakul khairan aw liyasmut yogera ebirungi oba tobirina sirika teryajja kukuvunaana naye kasita okifulumya bakiwandiika ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid waliwo abatabava ku lusegere nga bawandiika ebirungi byammwe n'ebibi byammwe wa inna alaikum lahafidhin kiraman katibin yalamun ma tafalun waliwo ababimanyi okutusinga n'owerekera omuntu gw'otalaba n'owerekera by'otamanyi ng'oyagala okuguse naye nga mubutuufu otambulira mu nzikiza kale wal ird nabbe yagamba omuntu kuma ekitiibwa kya munno oleke kumwogerako samwasamwa gw'otolinaako matu na magulu kukuuma kitiibwa kye tomuvumira bwereere wala tajassasu muleke okunoonyereza obumogo bwa bannammwe muleke nze nja babuulira ekituufu gwanina watuukirira ddi okutuuka okubeera nga gwonoonyereza ensobi z'abalala mbadde naawe tolina njawulo naffe ate nga twakunoonyerezaako gwe naffe ne tukutabukira kukunoonyerezaako wandibwe mubi nnyo okusingako oyo gwonoonyerezaako surat lhujirat bwoba oyagala genda owogaziwe surat agambye aya ya 12 onzuru tunuli olabe letartibu engeri allah gyeyaluka ebintu ebyo n'abipanga bulungi ejitanibu kathiran min adhanni mwewale okulowooleza bannammwe endowooza zammwe zisinga obungi si nnungi fa idha dhanna al insaanu bi akhihi shay'an
omuntu bwalowooleza mu munne akantu konna tajassasa alaihi atandika omunoonyerezaako okumuketaketa osooka kulowooza n'owalirizibwa oketta nti oba si kituufu nze njja batuukirayo emityana mbabuulire ekisembayo kyavudde mu kirowoozo ne kima kiwalinga ne kikuwa tajassusi atajassusu natijati lisuzan nti okutuukatuuka ku ddaala eryokketta omala kuvuba na ndowooza mbi omusajja oyo yandibaamu oluntuntu nagamba nti muleke nsi nja kutuukayo nja kusulako newuwe tunuulya allah ngeri gyeyaga nti suuzan oba endowooza gy'olowooleza muno yezimbirwako eddaala eryokubiri eryokumunoonyerezaako lihatha qaala allah yagamba wala tajassasu muleke okukettaketta nga mwagala okumanya bannammwe faina tajassusa swara okukettaketta okwo swara yaktabuhu kugenda ate okuzaala ekirala omuntu okumwogerako ebimunyiiza nga taliwo omugeya suuzan yuntiju endowooza embi egenda kuzaala tajassus okuleetera okketta ate obukessi bugenda okuleetera okwogera ku munne ebitaliiyo oyagala okukakasa banno nti oli wakabi mu bukessi n'otandika okumuzimbirako nti omusajja namusanze ali bwati ne bwati n'otandika okumukonjera byatali agaye ntunuulya allah ngeri gye yaluka ebigambo ebyo walihatha qaala fi thalith okiraba nti point namba 3 yagamba wala yaktaba badukum bada temwogera ku bannammwe ebitaliiyo abamu temugeyanga bannammwe ne mubogerako swakaba thumma qaala n'agamba allahu taala ayuhibu ahdukum eriyo omukumwe yali agadde an yakula lahma akhihi maitan alya ennyama ya muganda we ng'afudde ansa yali kiriya ntiri yayinza kyagala aljawab ansa la nedda la yuhibu teri ayagala bal yakrahu fena tukitamwa walihatha qaala n'agamba oba mukitamwa fakarihtumuuhu mutamu ekyokubageya okubayisa mu nnimi zammwe n'emmanyo gammwe nga tebaliiwo mufaanagana n'abalidde ennyama yaabwe qaala baadu almufassirin bakakensaba okuvuunula abamu baagamba iza kaana yaumu alqiyama olunaku lw'enkomero bwe luba lutuuse fainahu yu'ta birajuli balireeta omwami allazi iktabahu shakhs oyo eyageyanga banne yumatharu lahu bisurati insaani mayitin ne bamuteerawo ekifaananyi ky'omuntu omufu suma yuqaalu lahu ne bamugamba kul min lahmihi oli gwe wageya ekifaananyi kye bali kikuleetera ng'ali mu kifaananyi ky'omulambo ne baga ntandika okukavula lya wa yakrahu ala dhalika agenda kiraba nga tekimusanyusa wahuwa yakrahuhu ekifaananyi ekyo agenda kulaba nga kibi akitamwa lakin yukrah agenda kuwalirizibwa ala hatha nti ojja kulya oyagala oba toyagala uqubatan lahu nga kibonerezo ekyakugeyesanga munno nga taliiwo kati essaawa yaliro bamukuleetedde tandika okubeera ng'omulya waliyaadu billah falghaiba ekiyitibwa okugeya wahiya intihaaku irdi akhiik kwe kubeera nti oyingira n'otyoboola ekitiibwa kya munno muharama kiri haramu wakad rawa abu dawuda anna nabiya sa sallama marra lailata urija bihi biqaumin nabbi olunaku lwe yalinyisibwa ogenda mu ggulu abu dawuda atunyumiza nti yayita ku kibinja ky'abantu lahum adfar nga balina enjala min nuhasin ez'ebyuma yahmishuna biha wujuhahum nga bazitaaguza ebyenyi byabwe wa sudurahum n'ebifuba byabwe yaani amakulu yakuruuna alwujuha wasudura bihathihi lazfar nga beyaguza enjala zino feesi zaabwe n'ebifuba byabwe allati min annuhas enjala eziri mu byuma abakyala olwaliyo bateeka nnyo enjala ezenyongeza ku ngalo zaabwe munnanga omukyala n'omusanga ng'alina enjala ezisuse ku njala ezize ekyo kimu bakikoppa ku bano
kunaku lw'ekiyama bagenda abantu abageya bannaabwe kubateekako enjala z'ebyuma babeere nga beekalabula beeyagula feesi zaabwe nga n'ebifuba byabwe. Fakala ya Jibuliru, nabbi yabuuza Jibuliru man haulayi bano abeeyagula bati n'aguuma biibaani. Kala n'agamba haulayi lladhina yakuluuna luhuuma annaasi, be baalyanga ennyama ya bannaabwe. Wayakauuna fi a'raadihim, ne babeera nga bagwa mu bitiibwa byabwe okubityobo ne babityoboola. Na'udhu billah, tusaba Allah tutaase omulembe guno ani awona. Sheikh Jumba, ekiyama nga kikalubye. Hadisi eno ng'ekalubye nnyo kubanga kumpi buli pointi gye tuvaako oyinamuuko omugabo sheyaz naye ng'ate byonna si birungi. Thumma inna linsana, n'oluvannyuma omuntu idha intahaka arda akhihi, bw'abeera atyobodde ekitiibwa kya muganda we, fa inna akhahu yaakhudhu fi lakhira min hasanatihi, ono gwe watyoboolera ekitiibwa ku lunaku lw'enkomerero ayina okusasulwa. Olunaku olutaliko buli azaamaanyi lwe tuliko, wamuli azaamaanya n'ozannyira mu kitiibwa kye n'omuteekako ebitaliyo ayina okusasulibwa nga omuwa ku birungi byo. ولهذا يذكر أن بعض يذكر أن بعض بعض السلف في قيل له شوغريبوا أبام كبات سوكا ورونغوفو ديagambi وإن فلان يغتابك تفوغوندي أكوغيا أم كبارونغوفو أبات سوكا بامو غامبا نغابامو توالي دو رغامبو تكوندي أكوغيرا كوبوبي نغابو رابي ناكوزنو بسيكا نبسيكا بناوي. Oli abeere Kampala n'asooka asoggola seeka ly'emityana ly'e Masaka n'alaga obukugu mu kusoggola. Kati sheeka bamutuusaako amawulire nti gundi ali ku kusoggola, akusoggola bummonde. Kala n'agamba muakkidan, ng'ayogera akakasa, agamba kala fakala n'agamba muakkidan, okakasa seeka gundi ansoggola? Kala n'agamba naamu ye ikitaabaka, akugeya. Fasanaa hadiyatan lahu, seeka ono gwe baagamba nkata tiseeka gundi akugeya, n'akola ekirabo. Fasanaa lihadiyatan, n'agamba nti kino ekirabo. Thuma baatha biha ilaihi, n'agamba nti genda omumpeero 5,000 zino yangeya, n'amukolera ekirabo. Fakala fastagraba rajul, ono kazunza lugambo ne yeewuunya. Omusajja muleetedde amawuli nti seeka gundi kyakukola, olw'okuba oyogera ku mawuli n'ennyimbe yanyiize kati kuba embizzi abawerekera, naye nga butuufu kyakukola? Kati seeka nkata n'akwata 5,000 naga gimuntwalirire omuneebalize eddimu. Kanaga naam, kala n'agamba kaifa yaktaabu wa yursilu lahu hadiya, oyinza otya okuweereza seeka gundi ng'ali mu kukugeya na kufuma, akwogerera kino na kiri ate n'omuweereza ebirabo? Kala n'agamba naam innaka hadiyatan ilayya ahsana an yursal, n'agamba naam nti innaka ahdayta ilayya hasanati, oyina kyeweerabidde okundeetera olugambo olwolwo, onkoleddeyo ekirungi. Walhasanatu tabuka, ebirungi bijja kusigalawo, byo ondeetedde ebirungi ebijja okusigalawo. Wa ana ahdaitu ilaika hadiyatan tazhabu fi dunya, siruganda nkuweereza ekirabo ekyo olw'ebirungi by'onkoledde, okungeja nkweyanziza nkifunamu nnyo okusinga kino gino etaano gye nkuwadde, kuba gyo kigenda kuggwaawo. Fahadhihi mukafaatun ala hadiyatika li, nkusasudde ku kirabo kyompadde. Onzuru na makulu nti dwaki, nti seruganda ono akimanyi nti okugeya kwa seeka kwa mugeya ku bintu ebitali bituufu. Ku lunaku lw'ekiyama bajja kutuuka mu maaso ga Allah nga yamukolera omulimu gw'ataakola, bamuggyeko Lailatul Qadri ye bagimuwe, kamwebaze nti weebale okungeya mwana wange, onkoledde ekitali ggwaawo wadde kino kyekuwadde kijja kuggwaawo. Onzur fiqhi salaf radiyallahu anhu, tunuulire entegeera y'abaatusooka okuva mu busiraamu buno.
ikitegeza buli seka yinage ya seka munne akwataka buzza akamuwe kubanga akimanye bulungi nti kiyamu layiriye etagenda kugwa waji muwadde olokumuyisa mu lulimirwe falhasil anna alghaibat haram tuunzikanga tugamba nti byonna kiri nti okugeya kiri haram ومن كبائر الذنوب لمكم الزامب يا منيني ولا سيما إذا كانت الغيبة في الولاة في ولاة الأمور من أمراء ندلة سنغاتو كغيوكو كبيرا كولي مباتو توالا باتفوغا من الأمراء غامبا غابا أمير أو علماء وبابا الشيخ بفي فإن غيبة هؤلاء واتو كغيابا سيكا أشد من غيبة سائر الناس kuzito wanyo okusingo geya abantu ababuli joba nubaneri mira sivili anamfama. Okugeya seka. Okugeya ba amir. Aba kule mbeze. Chabulabe nyo. Chakawenje nyo. Techenka na kugeya ba nabachi. Ba sivili yani. Leana gaibata alulama okugeya ba manyi. Tukallil minshani ililmu. Ogezako kukvora okakanye kitibwa cha ilimu chaina. Aladhi fi sudurihim ilimu jebako lele debanga ilimu mitibwa byabwe. Okulengeza seka. Nowele kera abembizi. Nawe nga uli seka. Nota andiko kuongereza kuli. Ichabulabe nyo kubanga ogezako kwa galo kutiobole kitibwa cha ilimu jebako lele demyaka. Ilimu siku lima. Kikuba bwetonya aina manyi na ataina bonna balima. Ilmu mulimu muzibu nnyo. Guko gukte siche chintu echa bulijjo okiteeka mu amanyi manji. Nzo kujja wano nsomese. Toyinza kumanya bizibu byempitamu. Naye gwo gendo yocheka soli kukubo. Gwo lusanga amutunda ngukuma shigiri. Ilmu chintu kirala nnyo. Kati omuntu w'obanga ozannyira kuba manyi osaana kusaddaakirwa kuba ky'okoze kiina kye kigendo tukolera muganda wange omu anuka bilmunasaba ano wensinzirira nebaza mukadde wange Sheikh Sekade ne Dr. Kisule abankubidde ku simu nga bankubagiza okukubagiza mu ngeri y'okungumya nti nywera nywera tujja omanyi w'obeera ngu eri ku buzibu. Yange nti nga tulabe ekifaananyi kye wano ng'oli ku mudaala gw'embizzi. Abasajja abo mbeebaza olwebaza olw'amaanyi kubanga siina we mbatuuka mu ilmu. Naye baawulidde nga bali concerned ne bankubira ku ssimu. Dokita omulambo okubira nkata waabwe nga ndi eyo mu nnimiro. Sheikh Sekade omusomesa w'edduniya eno atusomesa ffenna n'agaa Sheikh Guma. Yangulidde ne kasukaali nti nywako ogume. Allah amuddizeewo. Basheikha abanene bwe batyo. Kati webatu wagira nga feba na chalo. Olibu agatake chalo na agatako na chika naga na alengeza. Na yeye, echigambe chuchabulabi nyo. Sheikh mkwanu kwa angomi ya sini ya mkubide kumacha wembara leo ya shini kasozi. Obiwa naga nalabi mbizi wa nongo uzirimu. Nemuga nenyiga, nemuga ato nyiga. Echifana yecho nchisaba Allah chilete kunakuru ichi ya manga nyimiri de wakati we mbizi. Tanatemu hakuna mbizi nsike. Ambuza antichajia chitia mga inti ya unaliku mulimuguo. Aogokwe mulimu gwo banabbi baba tekanga mune baba tabi misumeni ne baba sala kakati nzali mudala gwembizi alhamdulillah naye wewale nnyo sinzenze ka nomulala asirisa singa ayogedde singa ddala mbutuufu oba byono yogera nga sibi kitebite bijjanza agambye nti okugeya abamanyi kya bulabe kubanga gwageya ogezaako okukakanya minshani ililma aladhi fi sudurihim olengeze okakanye irimu abasajja gye basomedde emyaka waladhi yuallimunahu nnas abasajja babadde basomesa abantu gwe tosomesa naye ogezaako ate okulinnyirira abasomesa oli wabulabe nnyo abasajja wasomesa ate gwata somesa ogezaako okukakanya ababadde bayiga batandika okukuba ebitulimu babayigiriza akakanya abamanyi abawabulabe
nyo kubanga waliwo generation zizafiriza abamanyi abamba ine ntondo naganze mbitadde nakola ka Yunusu izaba kafil fulk nakwateri ataduke naganti byokusomesa mbivuddeko ninga ffa abaine kigendererwa tuba tumanyi nti eyo point noted amama Allah kale kyabulabe okweri jja kubamanyi wala fala yakbalu nas ma yaatuna bihi min alilm ogezaako okuziyiza abantu baleko okukkiriza abaseeka bye basomesereza ebbanga ate abantu be tusomesa twawule ekintu kino twawule baseeka babuulira n'abasomesa nze simanyi kubuulira naye ate mmanyi kusomesa naye tujja kusakayo seeka amanyi okusomesa nga amanyi okubuulira atamanyi kusomesa ate waliwo abalina baraka nga byonna babirina odidde seeka asomesa olw'okubaga omanyi okubuulira wali osomeseza abasiraamu kitabo ki ne bakimalako ng'osomesa harfan harfa kati odidde abayaaye batandika okusuula ebitoomi ku bamashayika abasomesa umma kale kyabulabe nnyo kyatulabulako nti fala yakbalu nnaasa ma yaatuuna bihi min alilm ogezaako okulaga abantu nti oyo ilimu gyayina temugigobereranga naawe tosomesezza wabula ovuddeyo ku nsobi ffenna tusobya naye ate ensobi tesaana kuba mudaala gwakulinnyirako kwabo abakyali wansi mu ilimu eri abagenda banoonyereza ensobi z'abaseeka nga ye irimu yaabwe nga bo tebasobola kubangawo emisingi gya irimu okugyako ensobi ensobi endala nga nayo topic eyokusatu twakamukwata mmeka nti kkumi nga ensobi z'abaseeka ye irimu ye naye nga ye talinayo irimu yetengeredde nga ye kyabulabe kubanga aba alina enniya ey'okwagala okukkakkanya wahatha dararun ala ddiini okwo kukoseza ddala ddiini okwo kuba kukosa eddiini yennyini wa ghaibati al umara okugeya abantu abakulu abwe batyo ghaibati nnaasi lahum